abantu bafe kyebalina okumanya ebyobufuzi biringa sizoni ya nsene. Okutuuka omwezi ogwokuna oyinza obutala baddamu kwogera ku byabufuzi ng'ebyo bikoze eki, naye ffe sako yaffe ejja kusigalawo ate tujja kusigala nga tulina obwetaavu ng'era tukola. N'olwekyo basebo tebalyabo dembe lyo okuwagira kyoyagala. Muteeketeeke sako zammwe gavumenti ebaleetera ensigo, ensigo za bannakampala ze ssente. Muteekateeke sako ebaleetere ssente kubanga mumwagala kapito muli basuubuzi. Ekyo baakyogera dda mu 2006 nga nze ndi memba wa paalamenti owa Lubaga. Nange kye nnakola nga mwami Kabuuka nga baakakyogera, nange nali wa FDC owa opposition ayokya, naye bwe wabeerawo okwekulaakulanya ate ebyokukaayana tubikola ki? Tubikola kiro ku rediyo emisana ne tukola ki? Ne tukunga abantu ne tukola. Nange neeteekawo Lunda Sako, oba mugiwulira Lunda Sako ne tukiteekateeka bulungi, ne tugenda ne tweyanjula mu Microfinance Support Center nga era bwe weyanjudde Microfinance Support Center. Ne bajja ne batusomesa kubanga kye balina okusooka okukola ki? Okusomesa. Bwe baamala okuviira ddala nga 2006 okutuuka kaakati ssente ze tukozesa za Microfinance Support Center. Tewali ssente yava mu nsawo yange nga Betty Kamya. Wabula nze kye nakola ng'omubaka w'abantu kwe kwanaganya abantu ne programu zaki za gavumenti.